Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mulishit. Mwebale kulaba kosa nokugoberera. Nono amawulira gasasana misira kinene ku social media. Galagira ddala nti omwami Lwwasa Emmanuel Kawezi alabika okuba nga waliwo akatambi akaliikinze ak'obuseegu nga mu butuufu omwami oyo yalaga nti abadde yakava mu oba kalaga nti omwami oyo yali yakava mu kikolo mu butuufu nga omanyi nti kwesanyusa naye ate ne yakakwata kiragira ddala nti yakakwata mbubba we bijjidde nga abadde yakajaguza amazaalibwa ga muwala we kigambi okuba nti muwala we yaweza emyaka 15 era n'agamba nti ye n'omuwendo gw'abaana balina ayinza obatabamanya koma kumanyanga abaana balingawo 18 we batyo era nti alinayo n'abakulu nasi lwaki Lwwasa bamuwayiriza nti akakatambi kake okakasiza nti bamuwayiriza kake andi kakati ye yayinza otukakasa nti kako basi ki luli yatukakasa n'atugamba nti kali eri Nabatanzi yalimu nga agamba nti akasoulira omuntu agw'ensimbu oyo tayinza katikano kake kati ayinotu okuva yatukakase ndikana kafulumye kange ddala nga yatukakasa kani Kanabatanzi naye ayinotu vayatukakasa nti akano bane mukalaba kange ddala nze yoyo oba siyenze munayi bampayiriza bantemye ko mutoni batako gwa kati fine nga wetumulinda okuvaayo kakasa bwo mukulabako olaba yeye kusi kifana nchendabye abira yiye kifana nchendabye okujja ko ngaba do kutema atema ngwo gambi smart photoshop na bichibaga temito ne mibiri ne kusiza kifana nchendabye ne kifana kya Lwwasa chemanyi yiye no werere we bumanyi ah take kusi bumanyi muna kifana ncho jogera ku mutwe eguguma ngo mutwe ngati wali kya baddewo ngati bagugase ko nachi abayiye muna goroza anayizo bere mabega wechi chintu achintu kino era abantu simanyi kitunakikolera bache banakikolera ekintu ekyo omuntu okubeera emabega waakyo asobola okubanga yali mwagalwawo nga n'ebiseera tobimanyi tobijjukira kati kube yayagalako abantu abadde bagalabalika n'amaani gwe ate kigambi kati bwo badde obeera wacho mayi Lwwasa aweza abakazi abana be yakabeerako nabo sibo kache mani kubanga olida ina bana n'okusoba kakati kitegeeza nti ate emabega gyavudde simanyi iyo kakati Chengeza kwa kulaga nti wewe badde n'abantu ab'enjawulo oyinza n'obutamanya ani yakikoze wabula kyoyinza okufuna memory oba kyoyinza okujigonza kugamba nti ha naliko ne gundi nankwata akatambi bwe kati obanga naye tiyakitegera kubanga akatambi ake engeri gye bakakwatamu oli ayinza okuba yali nganyiga essimu ye kumbe nakola ki akwata kabi wali amaite bagenda musasula kake oba n'ekyokulala nti abantu abasinga babeera mu mukwano oba babeera mu nsonga ezo balaluka abakazi oba n'abasajja nti oli bamanyi n'okwekwata benyini obutambi boke nyini nga buli omu yeesiimidde nebekwata akatambi nga bakola bye bakola nebekwata akatambi nga bamaze nebekwata akatambi nga tebannaba oba okitegeera nti kati ebiseera ebisinga olw'okuba essaawa eyo tobaotereezemu ku lulimi nebakwata akatambi nga bakoze eki nga bamaliriza kale nga bamaliriza yes okay weebale kuntereeza kakati nti olw'okuba nti baba mukwano buli omu asuubiza munne ensi n'eggulu balabanga abatagenda kwawukana balabanga buli kimu ekyaggwa kakati oli alabira ddala nga waashyalingako oba waabeera ne munne ebifaananyi bya munne ebyobwerere alabanga tekiina buki era oli aba free nnyo gamba nti amukuba yakafaananyi nga ndi bwe nti oba kakube yakafaananyi ng'oli bwoti okitegeera tekiinaako buzibu obuseegu bw'abasajja bubadde tebunnatambula nnyo golowooza ono kekifulume kinawo engeri gye kigenda omukosaamu Ani kakati obuzibu bwa mukulu wange muzeeyi wange Lwwasa nti yayingirira ekintu kyesimanyi oba anamalako nakyo oba ali comfortable nakyo kuba gwezo kirabanga ekibi kumbe ye kyakola ki kyayagala nga akiwiramu emirembe kakati waabanga ddala kituufu kyawiramu emirembe yakiyingira kyaggwa era yakikuba waabanga akiwiriramu emirembe naye waabanga atakiwiriramu emirembe takyalina kyakikolera kubanga yayingira ekintu ekyamawulire ge yayagala ennyo gayagala ennyo kakati bye bikola ki bye biva mu mawulire ebyo bye biva mu kwagala ennyo amawulire kubanga bajja kugenda paka mu private parties zo oyagala toyagala kasoro besembera olowooza kisinga kosaani ye ng'omuntu oba famire ye no kakati mukulu Lwwasa musajja mukulu alina famire
aina abaana bane ekintu baana kintu kinze nkiraba bwange ate n'omulala nzo kiraba obubwe nenze bubwe nkuba akafaananyi nga abaana bange ndi muswavu gye bali buli we nkuba akafaananyi nga bazadde bange ndi muswavu gye bali buli we nkuba akafaananyi kati Lwwasa alina abakyala ab'enjawulo mu bukoobwe omanyi lwakuba bagamba nti abagagga abamu tebafaayo tebaagala kumanya tebeeguya sibiki naye ekyamazima obuntu busigala buntu obuntu kwegamba ak'obuntu kajja era kasigalawo nti ne woba mugagga osigala oli muntu ne woba nga mutuufu oli kabaka osigala oli muki ne woba pulezidenti yali badde akola eminaga ate ani anaŋŋambako tavunaanwa ng'akyali mu ntebe talina nsobi gy'akola ng'akyali muki mu ntebe buli kimu aba yalina kontrol yaakyo yasooka mugyeko intaneti kati kiri mukole bwekiti kiri mukikole bwekiti naye naye amanya nti ndi muki ndi muntu nina famire nina abako nina ki ayisenda lazinda ba sina kola bwenti ne bwenti nakati gobongo fude uno ganzi nina sende chenjagala chenkola ekyamazima ekyo obuntu obako obuntu obako oboke jen abana bo bino ebintu bibakola kati ku internet esawo eno waliwo ebintu byakolewa mu 12 mu 19 naye nga wogenda ku internet no searching amazima byonna bikweretera we biti kakati omwana wo goyazala mu 12 kati ina emyaka ameka nenga ruya lita nazaliwa kati ku miaka 2 agenda ku internet ya searching alaba kitawe alaba jajjawe alaba kojawe alaba mukowe nga yali mu gondi zitya bwezi kakati ebintu ebyo kyova gamiti tebira bikabulungi akobuntu kasigale nti ne oba mutufu wali gwe teweguya naye ate jibuja no mulambo kuguli swala no mufugo bali gamba we bazi ku musaji ali musego omanyi bible gamba nti ali samune kitala naye ali pa kitala goroza nti kineno mbutufu edinga livenji Lwwasa byazayisamu munne ne wankobadoli alina okubanga si yakikoze nyoroza ki awo bako disipulini nze anti bisale bisinga ebintu era ebintu bino ebyobwenzi ebintu byokuswabya Katonda asasula njosobola okola ekintu noloza nti waliwo ebintu Katonda byasasulira ku nsi oyinza okwesanga munne ebyagenze maaso n'okubanga ko naye ate kiri kye nasoose okugamba nti ayinza okubayita kinako buzibu kisoboka nazi ati nze kugamba ki akatambi ngapo ebintu Emmanuel Lwwasa byabadde agenda maaso n'okukola nebyayogera ku mpewo nga talumye mu tawulidde mu nsi ntagambye nti nakabala baabaana naye baki byayogera amazima gennyini oyinza okwesanga nga akatambi kano ate tekakoze na mawulire manene nnyo kisoboka yes kana akatambi okufuluma essaawa eno tekaina mawulire ge kakoze okusinziira kw'ebyo ebibaddewo ati kankukubuulira okusinziira kw'ebyo ebibaddewo Lwwasa yadde agenda maaso n'okubanga akola n'okuba nti ayogera kino mawulire tetuganye naye nkugambye nti tekigenda kugamba kuwawaza akigenda kwewuunyisa ababadde batakimanyi kigenda kwewuunyisa ababadde tebagoberera naye omuntu adde agoberera ajja agamba kino tubadde birudde bubi kubanga Lwwasa yatusuubiza okuta obutambibwa Nabatanzi obwaki obwobuseegu akakeke kasoosi bwali naani goroza obutambibwa adde agenda okutaya eri naani naye kennyini kakati ayiwaba kati akakeke kasoose kitegeeza tachina ko buzibu wali waba yali agenda kutakali andi ya waba yali agenda kutakali mwe yali na yake nyini kakati kanonga kali ke ka ndawanga gamba beba manyi gwa mukutebereza ko ngawo lazenti no Lwwasa ino banga ina abachala banje kuba abantu olukongolo bagenda lutekeri nga bagamba nti oli awolera kisoboka okuba ekitufu I don't think kubanga Nabatanzi yakole ekintu nze kina mwagala kenyu ya siri up to now taina nnyo byageze maaso kogera nabuki nsongeyo sisubira nti atayinza okulya kitinga ate nga akola kino I don't think era sisi tusubira wo butakanya mu family wakati wa Lwwasa okuja konga Lwwasa no kati enjo yenyini ne Lwwasa batandika okubeera mu family emwe ya mawulire era Lwwasa bajja kutula bakanye nti mulayi kino na kino wekito kyabaddewo bajja kigonjola kakati obuzibu obugenda okubeera Lwwasa kuvaayo gamenti Nabatanzi yakoze ki yakatadde simanyi ayinza okuvaayo n'agamba ekyo oba anaavaayo n'akyegaana nakyo kisoboka naye saagala Nabatanzi banaye tumuyingize mbina anti kigambye nti naye oli asobola okuvaayo n'agamba yakikoze okwagala okwedefendinga naye ekikulu mukyo nze Nabatanzi nkyali 100% mabegawe ku nsonga eno okuba nti yabyerekereza n'asirika n'abeera muntu mukulu wadde nga muto kw'oli
na sirika kugana na tegele kusinga mkulu we oluzali nyanga ngemeka ani Nabatanzi mkulu woli o muto kuoli Lwwasa Yoshua ti nyaka jafe njinzo utaka jijonyo na ye chimanyi nti muto kuoli kakati olokuba nti muto kuoli nena akulu kumusinga echo zeche mwebaza ako che tisokera dala ne yotona ina sente okusinga ono a sente sisi zegezo okukulu no kutegeya mutasolo kuba ne sente zine ngatategeya Kisoboka bulungi. Kale. Kakati sigamye nti Lwwasa tategeera. Manyi bigambo bino abantu bako otigo. Lya solo kujjamu katono nnyo. Yina akatwala bwati. Naye sigamye naye ngambye wali abantu nga senta azena nga munayo bwongo bubuki. Bunafu. Naye Nabatanzi we bali kubeera nga okyali mukaka mu nsonga eyo. Nkakasa bulungi kana akantu tekali mabegawo. Nicho njogera bwentyo. Naye kibanga mubirimu ebirala Katonda yasinga okumanya. Kale, oli kuyugana lifestyle.